بسم الله وبعد. نشكر سبحانه وتعالى، ثم أصلي وأسلم على حبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. twebaza Allah subhanahu wa ta'ala, tumusaba Allah berenga asokusasira ebyengera n'emirembe nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Atugenda kulaba edduwa omuntu gyasoma ng'agenda okusiibuluka n'edduwa omuntu gyasoma ng'amaze okusiibuluka. Ekisookerako ddala, omuntu ng'agenda okusiibuluka akaseera ako nabbi waffe yatugamba okubeera nga tusabirawo nnyo edduwa, naye bw'oba ogenda osiibuluka ng'okutte ekyokulya kyonna, oba okutte lyenvu, oba okutte mazzi, oba okutte entende, lundi n'ogamba nti bisimillah yokka esobola okumala, oba n'oteekawo dduwa. Waliwo dduwa etera okuba mu bitabo bya fiqhu, ekitabo ekiyitibwa Umratul Ahkam, omuli hadithi egisembe egamba nti Allahumma laka samtu wa ala rizquka aftaritu. Edduwa ogisoma ng'ogenda kusiibuluka, gamba nti Allahumma laka samtu oba laka sumutu wa ala rizquka aftaritu. Ngiddamu ogamba nti Allahumma laka sumutu wa ala rizquka aftaritu. Amakulu gaayo tugamba nti Allahumma, ay Allah, laka samtu, mazima nsiibye ku lulwo, wa ala rizquka aftaritu, era ku rizikiyo kwensiibulukira oba kwensiibulukidde. Wa ala rizquka, nti era ku riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala oyo gw'osiibidde, aftaruta, kwosiibulukira. Then nga tumaze okubaako kyetulya oba okunywa, katugeze onyweddeyo akatunda awo oba olidde ku lyenvu, ogamba nti dhahaba dhama'u wa batallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Ngiddamu tugamba nti dhahaba dhama'u wa batallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Busemba dhahaba dhama'u wa batallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Amakulu gaayo tugamba nti dhahaba dhama'u, nti enyonta egenze, wa batallat al-uruqu, emimiro oba emisiwa giwewedde, wa thabata al-ajru insha Allah, era n'empiira yange ekakaseewo Allah waba yagadde, oba empiira yange ekakasiddwa Allah waba yagadde. So yedduwa gy'osoma ng'omaze okusiibuluka. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe okubiwulira n'okubikolerako. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.